Kale, mwebali kubira yo. Bana Uganda mwena jemuli mbatumideko ni mbabuza. Kusubscribe nga ku Trust Media. Ne waswa Emma YouTube channel. Mbeda ngo tugoverida. Tuagale. Emini mtu jikoze. Mkaka sanamwe musimye. Bantuba fe mwebali nyo. Bia mkoze ya tubagala nyo. Mbategeza at any time we are having Mr. America kuchano kuno. Tujia kwa tumuchaza kwa for an interview. Atuhuli obulambuwe mbutambula nengeri jakola mu. Ate njina ne special edition jengi nukuwa litira about Kampala. Kampala during lockdown seasons. Obulambu tambula mtia business edietia. Awantuma kuna batia minimu. Biyona tujia kwa tumida ba mumbeda Kampala. Mwere gena kuwela Kampala reloaded. Kali, tuino obuzi mungu wango obuze. Okusinzira kumwogezi wa UPDF. Omuchara Brigadier Flavia Byekwaso. Avudio nategeza. Nategeza nga UPDF bwechika kasiza nti Uganda etandise okulumbibwa abatamanya ngamba okuva mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo. Brigadier Byekwaso agamba nti okulumbibwa kuno kwabadde ezu mu district ye Zombo kwakolebwa ekibinja kyabayekera abamanyiddwa nga aba Homeland Liberation Forces ne kodeko okuva mu DRC. Nduza mchulide abayekera badanzo okubanga balumba Uganda okuva Congo. Congo eno yemu ku nsi mu Africa ezisinga obutabeera stable, one of the most unstable countries ezijide conflicts ne mivuyo is Democratic Republic of Congo. Abayekera ba M23 bali Congo. Abayekera ba ADF bali Congo. Obinja bonna bonna obabayekera bemulira kabere konyi badukira ke Congo. Lwaki? Olebibire bingi Congo byerinanga yo. Olebyo bugaga zabu diamond nebisigalide byo nabe bayine Congo embao nemiti. Nti changu nyo abasajja abayekera okoparatingira mu gwanga eri Congo. So nolecho mwebaga manti Congo erina abayekera techeu unyisa techikola maulire echikola maulire kokubanga batanso kokubanga ate batulumba bado siba yokera abasoso tulumba nge gwanga ne batigomya nga bava Congo mujukira abayekera ba ADF abo bazinga ko kasese ne bajirumba ngedda kali bali basirise tuwe tugenza kasera nga Uganda tetuchaida nyo bayekera batulumba twasemba kubera ne koni yali siri ya senyo. Tuwaina alisi na kuena. Mwitundu bie teseyo. Tuwaina aba ADF. Tebatuli mulungi. Na mwongende koba. No wazabemo kusinga. Mimane matawanya guanga. But, muspele ya msefenieno. Tumane tugenze. Emiake juwe nako. No wazanga kumineta ano. Nga siuli na ngako chivinja. Chaba yeki na marumye guanga. Okujjako ensasa ge yali kasese juzi wano eleru we yakubira obusinja we kasese bwe bagambira nti mba jukidabo be bayita bakirumira mutima abali bagamba nti babateka konti bali bagala kusalako kasese region yeyo bajifule mwensi ka area ka kobrezoli ne babakubali babateka kutaka Uganda badde tedafuna bayekera bajirumba ezo zibadde civil wars. Attack sezo teziwa neo nyo wane wafe ngabo uri na mwanga amalala ni waga manti Boko Haram e Nigeria batigomia ni waga manti Etigre etokota sinsa nikide ngabe Ethiopia batigre atebo sinamaye kila uwechite gila na uri anti Sudani mundu evuga techiba denyo komo ni wano ndiye guanga boundaries UPDF yabadeli kumia mulungi na ye after a long period of time kati tuze mwa tugenda mwe bibintu kati uri ati atabayekera ba Homeland batazo kusala ko kuba barumbye zombe bade bagizinze ko UPDF nerwanagana bulungi nyo nabo nesoro kubange bagobaganya era ona kulwalero omuntu omuzi wejeri okutaka ono nga ye mtabadde omukulembeze gwanga Muhoozi Kainerugaba yagenda yo yagenze ko ezombo era nabalalika abo abayekera ba Homeland nabagamba nti mwe efetu singo kumanyo kule fujo. Mwe mnaasala omu kule fujo. Mwenja kutuli na mwomu sena na omulaka. Mwachitengila. So,
Tuina kwe sabida kwe sabizi. Nti ate eyo spero yo buyekera. Tuleme kujigenda. Kubango buyekera. Te huwa deko mwani wane wafe. Webu uze lwachi webuli. Buze la kumate mafuta gafika genda kujida. Oba. Kwe gamba. Tunja kwa gato kule survey. Ne research. Tunyumye. Njageza kule survey yange. Tumanye mibaita abayekera ba homeland ya Congo bebani. Eee. Na lwachi baranze kulumba katema na bakondeko bavuddewa anayizo kubanga abadumira ekigendo kya bwe kyekiriwa nenga njagala kubategeeza nti UPDF vudde nalabika nti abatamanya ngamba batandise okuzinga ke gwanga mpola mpola what could be the causes okitegedde bulungi government ezirudde mbuyinza zitera ku experiencing ebintu nga bino Museveni yali akajja asanga obuyekera nabagambye kuba la kwena waliwo kunyinya mulose baga nene nyo ADF ngaweri Nekati chibade chisirise. Tubade sofa tugenze. Ebanga dene. Ngegwanga terina bayekera. Kakati ya bayekera bano. Bavudewa. Era chichibarese. Lwachi bazera mukaseera kano. Njakuba mfuno vude. Tujja kuja tubinyumye. Ebigambe ebyo. Nze wasomano.